kiria kati tugenzi tugenzi kali olo ga tutambulira dala mpola mpola tukomasame ko kujje ki se buli bo buzize kibuze kirungi 12 tuba tumaze enimu ya fe saa 12 mba munyuse sitawana kujja naye kakati bajjajja bayinza okunsindika eno ekiro ne bagamba Salungu genda mu mbuga saawa ziri mukaaga gwa kiro era oluusi ebiseera ebisinga onsangamu ekitegeezo obadde olimba otera okusulamu nga nnindirira abantu ngaabo okujja muno kubanga kaakati ebitonga bino bangi babyettanira atebangi babiretamu obuntuntu kati ayinza okuasaawa ezo kumbe aleese kasemufu akazinzezinze akaleete muno anunaganye ekifa kino nti kirimu ki ate amalaleete ab'ebyokwerinda bagambye nti twakwatiddeyo omuntu ekitali kyo yesobola kitukuuma butiribiri kibeere awo nga kiri ki alibaawo nalijja naliddako asobole okukisanga bisolo ki ebye tuyinza olabako muno temuli nkima enkima mpitirivu naye kati zirabika zirina ujuzaalidde zirina kabugo omulabe wa Data TV omulungi ndi ne Mutumba ndi ne Mwamise Buliba tulambula embuga y'omusambwa Kungu ekulemberwa omwami gubayita Sebanakitaka ekulemberwa omwami Sebanakita yeddirengeye bamuzaala kasozi yeddira nkima bamuzaala kasozi eri ewaffe ize gyenva kale gwe tukwebaza okubeera nti otulaba bwe tutyo tulambula olusozi Kungu batugambye olusozi Kungu lusajja lusajja luwasabuwasa akondo kakulu nnyo lwaki ab'empeewo si be basamirira Kungu simanyi olaba awo kale tutambula mpolampola kati ekifo kino tugabuliramu amagi era mulimu omukwesisa ogwo ogudda munda mu kisaka eyo senga timba ngoyo azze wasanga ebyokulya nibuzire bisosonkolo biyingira wasanga ebyokulya binanya ku majja ago tatulya tugende awalala muganda wange ate oba yalidde ji ovanga ku kintu ekiri eji ate ku muntu kisereza ligenda mugga kati ezo zonna nsaka ziretebwa bazzukulu okusinziira ku bubaka bw'abaafunye jjukira watugambye wano mugendera nnyo ku bubaka kakati no zonna nsaka gano malwa agabula musajja mukulu kabaka bulamu wano aliwo mu bwawaswa ettanda aliyo mu bwakato eno yennombe ye okwo kubabikka akugambye okumubikka kanga tulabayo ate oli omukyala we Nalongo Nabinene omba omugeresa Nalongo Nabinene bwakawala Namirembe oli agalamidde nga tulabayo nga wakalu bantu babe basulayo bwobawera bwewabeera tulabayo engoye ako balongoosaayo n'emikolo emirala egikati ezo engoye bazambala ddi engoye ezo eziriyo bazambala ddi waliwo emikolo egy'omunda egy'omunda egikolebwa gyesobola kugamba ku mpewo okujjako nga otuusiza kiseera nga akuyisa okugamba nti kola kinnakinnakino noba nga ofuna omukisa omuti guno gwamera ku mayinja amazzi gagujja mu mayinja kati ekifo kino gambye bakiyita nnombe eno yennombe ya kabaka bulamu kyekifo kabaka bulamu wasinziira era bwogenda n'obikka ettanda ate era akujuliza nakugamba nti gende Kungu omalirize emikolo gyange okusinziira ku mbeera yonna gy'oba oliko kakati wano ate wano olukubo ligenda ku nzizi ziri zinabagambye ziri kati ate lina ejjinja wali tulabye wali waliwo ani maaso gaali kintu yoyo ono ye kintu era ndowozaera oli akulaba ekyo kintu nti kiri ako tekitegerekeka mukama yamanyi
Katukua bazegwa tulaba. Tusinzide wano kungu kulusozi olukuru olwaba naffe abeddira empewo naye nga lukongojebwa oba lukulemberwa muzukuru wa Mugema jajja wa Buganda Sebanaki Takaggwa atasobodde kubera omukadde kano okuba nti emirimu ayina mingi kyabiyamba abazzukulu be mu kaseera kamutuukiddemu okulaba nga nabo beetereza tujja kumulaba Tuline Mutumba Salongo Mutumba agezaako okutulambuza ate tuline muganda we ono mukulu wa mutowo Ano mukulu nzero akula nne. Ano mwami malese buliba twagala kumwebaza kubanga buli kiseera nga Delta TV atuyirawo omubiri ng'enjogera y'ensangi zino. Katika kike tutana bakutukako. Tutuko wali mulabe maama oyo nga bwe yeugala midde obulungi. Tugende tumulabe. Awo yebase. Ate bawe wuno yayimiridde. Kiri kungu wano. Era n'ekyo kyoto. Ekyoto kikwayotera. Mbadde mmaze emyaka mingi nga sitambuza bigere. Nga ntambuza mutwe. Naye olwaleero. Nga ate abalaba endeku eno. Endeku eyo. Endeku eno. Yalwala embalabe. Yalwala embalabe. Nye. Jajjaffe ndawula. Alwaze envunza. Baba kubanja. Baba kubanja. Olwaleero. Ebisundo sundo. Nkati era nga bwolaba endeku eno yakola ki? Abantu bayiwa ebisundo ne bagamba namusuna. Kumbe ndawula muli bubi. Mulangira ndawula nkubuzizaako nnyo ssebo. Tetukyaddamu muzannyisa kati. Maama gwe mbagambye. Nalongo nabinene. Agalamidde. Agalamidde. Alinze omukulu ajje. Kati bano balombo lombo okujja basibo baana bagamba nti genda bulongo obwo ne babasiba ne babateeka awo ekyegeza nyinza okuddayo n'enzaala abalongo ne mbaddamu ng'obasabye ngu baagala ino nsumbi era yemu yeri gye mbalazeeko ku ndeku nze mugiraba nti naye erina ebisundo sundo mbuga ya ndawula kakati okusinziira ku byafaayo bya wano nga ggwe Salongo Mutumba kati ate wano w'owaani wano bawundalizizo olusozi luyita kuno olaba erinti nnimiro z'abantu eri walala anti nengeddeyo amabanda gali neŋŋambo oba nago galimu jjajja alimu nga ku lubereberye amabanda ago nibanabona galinga mu mbuga eno kati oluvannyuma lw'okugendewo nga basalaasalako ne bakola gazeti di ejjinja lino empenda zaalo zeezo ekyo kibira mukiraba nga wekiggumidde ekibira ky'amaanyi kati omuntu ayagala okugjako eno oli ayagala kujja eno ng'ogjeeko taloose ayagala kujja keno yawulira omutima gumugamba ajje keno naye nga talina kyaloole era omuntu waddembe okujja n'asaba n'atambula n'agenda bw'afunamu ngadda nga yeebaza ngadda nga yeebaza nange nkumyemu ne ngulayo ne nkwawo ne nzeetikka kati nange ndinde kudda neebaze iso iri waggulu alaba Delta TV bw'otunulira olusozi luno bw'otunulira ejjinja obugumu obugamba nti koliyimirira okumpi oba olaba saawa yonna weebuusabuusa naye ate ketuli ne Salongo Mutumba twagumye twagumye tujja kubeera nga tumalirako ddala bulungi nnyo njagala okujjukiza ggwe ayagala okwetaba mu pulogulaamu wakula ennume jangu wewandiise waneekatwe ku muganzi lwazza pulogulaamu etandika nga 26 omwezi guno gwe tulimu ogw'omukaaga kale nno mwenna tubakowoola tutambulire wamu olusozi luno terulinnyika owulira nga tutandise n'okubukeera lw'amaanyi naye Salongo Mutumba yempulira tawejjawejja kanti nze namanyiira kuba neetuulawo emirundi buli lunaku
kakati fetu yo ya busera oba mutumbo liki chenja ulo nani nalabira au olinza okuba oliko olukambwe embuzi embuzi yabiriwebwayo bimu kuletera okujja okwebaza kati bwebabiwayo nga bwebatyo biragawa tubita bikumibwa ngaoluusi okugabula abantu mate baitusobola bita ne bigenda edda ani yali alaba ekubukoko buno baayitanga maka galeeta maka gasonda koko nejja awaka nga temugimanyi gyevudde netandika okwalula oluusi batta netambula yeronda edda nakola ki nalonda nkukakanakoze kisibo kati tugeragerako ku kyoto kiri tulabe twende wali wa mama Nalongo yetole mukatono bwetuki tukomewa wambafundi ojja kuba otukoze bulungi Salongo naye nga nze sijja kuwakwebaza abalaba Delta TV ndine Salongo Mutumba ate ne mwami Sebuliba Male Kayongo Bulasio amanya aina maji amanya aina maji tambulanayobulikiseera mumbeera yonna kati kino ekyoto kyani kyekya maama Nalongo nampyangule mukyala kungu nampyangule teka akatamukagaako ngawe mukalaba ta akatamukago okutta omukago n'omusambwa nina nange nsaba mbi ere kubwe nebwe nti nange nsaba ntutumukeefunyimbe wamaanyi gitambule bankuze kudeleta bankuze ebyadeleta saa ogenda okuba oli awo takunfula wamaanyi byadeleta oledi ndi mukulu munsi yonna ekyoto ekyoto kye etukumira naye nayota nayota omuliro kati ate ekyo ekyoto ekyoto ekyo emisange obaali baita emisambwa kwebatuteesereza batuula okwo yadde batubala naye nazzi kuno etange embeera ekyali bulungi kubanyuke nali nkyali muto ngaobeera eri noyita nampyangula omukyala kunga eddoboozi lifuluma mu kibira muno tiwangi tubadde tuzize kukola ki kukubuuzaako kukubuuzaako nti kale kanveewo nga takkiriza kukola ki nga temulina kujja ne mumulaba ne kati yaragawa yafa mwali naye njogera nnyo byesitege kukyali ya mukiroto n'omulaba nampyangula atukyalire atukyaliriku ankyaliriku kati nziruka ndagawa nzenze n'omusajja wamanya nampyangule wamajja awo nkyalire tukole sente tukole sente tontiisatiisa sibuliwa tugende tukole sente nenampyangule nganaawo balongo era kano kalombolombo bafunamu football tosonga mungalo kino kimulaba kyekyamaama Nakayima Nakayima abune kalisa nganawalaze wammanga nakati kikumibwa busa namba ndabako obusa bwente obusa bwente lwaki tukumisa busa kubanga zenkuuza abo abalaalo era bwosanga omulaalo omutuufu mugana lye temubula mu kyoto kyabo kati omulaalo yakimaki ku lusozi kungu ate olwabaganda bigattabonnaw bonna kwegamba obuwangwa buzingiza buli wamu obuwangwa n'ennono kati obusa mubujjawa ndiro zirengedde saidi eri tukuŋŋaanya kuŋŋaanya mugera bazitutte mwe ne mugjayo busa naye nti bazireeta muno abazukulu nga basiimye embeera tutambula mpolampola buno butiiti kiki kino ndeku bagiwunda yandampyangulange eyimiridde mu bwa Salongo ndawulange no yembuga y'enkulu oli gwetulabye wali owendeku ezirika egundi ejinyanga lyakulanga ekiwujjo kiriko pita eyo nkasi lyato nkasi
wajaja fa mukasa atasinzidde wali eri kati ki ekirikutte ara bwe wali atundo babo ekyo nga bwe yali kasiba agisimba aho asimba aho kasi iranga ate awa wanne mamu wakitinda mu mbuga wali Katisoko wanu, aniwa manyi msoke wa simba kuguru. Msoko no kuguru. Batu gama mbuboza. Nolida gunde jinja lino. Mwanda wei. Hati mbuga ya msoke. Ninasenga wange na msoke. Bamzala msoka anu neguru, niwa muwiri na msoke. Mbuga ya na msoke. Kali tucharambula mpala mpala awe tuli wano tuli kungu mu mbuga eyo musambwa fende kati nze nanga abanda batemunza nyisa ndi musambwa sisaga ee kali mbuga ya wanne ma yola bantu tujja kalombolo mu teka bateka wa migoje ee guno mugo gwa wanne ma gwa wanne mtu bantu gwale mara gwale mara ee ulako mutoke ni bakirizibwa tali na buzimu ee sebuli batontisa dakati nze ndi na mpi anguli awa tulaba we bali jo we bali ndala tuli wano yankaseri mu butu bw'ikambye kati baji simba obwe bati kati soni tujja yo bulombolombo okulaga omuntu kasi kisi njibagirabe nkasi kati eno yenkole yaffe ya bulijjo eri ye yobutonde yobutonde nkasi zino na amaato gano wajjajja ffe Mosoki nguni mukasa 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 w'ennyanja Bona bade nakatuka mu kifo kino nade soza nti tuinze kitambula mu ndi nyo na bade nene waranya ate ko mu birinda abasirikale yo musirikale inakubera walengera buli kimu agale ku top yo iri embuga ya mayembe na bade siroza kulambula ko ku kifo kino ne tutasanga ku musota ayi misana jibera nati je kwese Yemisana? Eh. Naye kirugi ba. Songa yabantu. Twalwa ni nchi matozira byeko. Simayiro. Nchi maziru. Eh. Tejize na manyandi na mpi yangu le ntusu. Eh. Kima mweziri muno nyingi. Nyingi. Mm. Era temuzigo baganya. Okwata okwata nomuwa. Nojiwe ni okwata bulungi ngo. Neria. Neria. Nizo kubera abo kubita ebintu mabanya okungamba. Ogenze mu kimazo. Kubanga banyo okumpita kawo nga zinne bulunguludde bambadde namu amevu. Aba miyembe ngeyo nanzigabira. Ni kuko ujikwasa nga buno kwata. Ni kwata. Ni kwata. Ni ya. Ziri mu mbuga yazo. Ziri. Kati olwo kuba yedire ebyo binsobodde okubagambako. So zino olukulemberwa omwami bamuyita Siba n'akitta Kaggwa. Gwe mutasobodde kulaba mu kadde kano olw'emirimu emingi gy'alina ng'akadde kano alina abazzukulu be bangi baakola ki baakolakofuamufunye akadde akamujja mmulaba ayongere okubalambululira ensonga buli kimu kibeere nga kitambula bulungi kale omulabanakitta Kaggwa mwami yabyafaayo ffe tumusiimako kimu yatukolera essomero abaliyita SK Nursery Primary School lisomesezza obwana bwaffe wasoma ki wasoma byakulanga byokulanga saalongo tonamubuuza ku ejjinja lyo libatemako omutwe ne ligenda eri eriri emigadde lyalitema liri wali eri libatemako liri wali kati bwe yali nga ebiseera ebyo yali awanvu ennyo ng'ayagala kusingaani mitaawe oli mwana oli mwana kakati awanvu kunsinga buwanvu ayita ku kitaawe era bw'olisangalira era emigadde digalamidde bigalamizibwa eriti wamwali mutuuseeyo kwegamba omutwe yagutema n'agukanyuga eyo kati lino lyafa bwe riri nalyo bigalamidde kwe kwava ekigambo okugalamida nebagamba migadde wanuza nekuva erinnya eryo ekyalo ekyo kukiyita migadde awe wava ensibuko kale gwatulaba twagala okukwebaza okubeera nti obadde otugoberera naye nga sinaba kusiibula mwami maleso okuweeyo akagambo kunkuluze mu bufunze kankwe guno omuzindalo gwanda kaweeyo
Bannange aba laba enkuruze kudeta TV mwena mwebale kujekumirako data TV bino ebintu bya buwangwa tugenda e Israeli ne tulambula tugenda munsi za Arabu ne tulambula ne ebintu bya tulambula bye bimu ate ebiri wane waffe ate tubisinza nnyo ate byaffe tubikyawa ate tumeze batwagaza biri ebyabaki ebyabazungu naffe kye kiseera tulabenga ebyaffe tubyagala Tumira yo muntu wo mukunkuruze kubanga uyewo nyo mubiri ntumira nalongo nalongo wanga afumbira akamera waka nalongo mchara sebuli ba male tinkwagala nyo kale toyanza nyo toyanze ge ono ye mwami male sebuli ba atene salongo tumira yo muntu wo baba enzo kusoka kwa byonna nsoko kutumira mchara wange na romance prosi nenzi za ko mukama wange sebana chitaka gwalachi mudingana nti mwagala nyo olwembera ja isama zikuru bibero rwembera byatuyisamu muntu mulamu muntu mulungi situmanyi nti obale bali banga msaba gumujirude nti kubalireta era libera kwa aliberanga iyi ugundi tanga olunyo sala ngumbisira bibye dembe onywa ki kacha kasinga kuomera ko kunywa ko kunywa Nairo special aga. Nairo special aga. Kali, mwevale nyo, mwevale dala wate batula wate salongo lusiba. Fena wate tuliba salongo, wate salongo sebuliba, salongo mutumba, nange salongo lusiba. Mukize tuwa sibuli lewa nu. Programu inkuruze wete wefana nye. Ate, enakuzo mwezi nga abiri mumu kaga. Programu wakule nume, tugenda kubera nga tusabu ukulula. Abali mubangu lilo mwete keteke, tusabu ukulule programu ya fe etambule. Fenanga wa salongo katusinzi lewa ni wanampiangule, tubagame ntisaba saja kabaka. Awa, awa, awa. Na wa gerika, gerikiru Uganda.